Wabaddewo akasatiro mu zooni ya Nkukonjeru M Town Council ya Kyengera mu disitulikiti ya Wakiso. Omukazi atannategeerekeka bw'asudde omwana w'omwezi ogumu mu kaabuyonjo. Ne bantegeeza nti waliwo omwana agudde mu kinnya. Nziruse sipiidi nsanzeewo omwami ne mubuuza nti owaayo omwana mwali, antegeezezza nti abadde agenze mu kaabuyonjo n'awulira omwana ng'ali munda mu kinnya. Poliisi ya Kyengera ng'ekulembeddwa mu akulira okunoonyereza ku buzzi bw'emisango sitenda mmere kasonga etuuse n'abazinyamooto abatandise okusima okulaba nga bajja ebbojje. Kyokka poliisi ebadde erina okumenya kaabuyonjo okuggyayo omwana ono abadde akyakaabira wansi. Ibadde teri busa omwana n'aggyibwayo olw'abakulembeze. Okubadde ssentebe w'ekyalo kino George Seruta ne bamulongoosa okusobola okulaba ng'atwalibwa mu ddwaliro okufuna obujjanjabi. Abatuuze basigadde bawera okuyamba ku poliisi okuyiga omukazi akoze ekikolwa kino. Abalala basabye abakazi abatali beetegefu kuzaala okwenenya okwesa empiki. Kubanga empiki obusungu bunzita. Babatuwe. Fawabetaga abatuuyi. Entukwene tukubye nnyo kubanga si ya buzadde, si ya mutima gwa muntu. Ngera tolina busobozi bulabirira abaana, lwaki oba ozaala? Family plannings zajja. Nkubiriza abakyala ba mukwano. Woba tosobola nga kino kikutuuseeko n'embeera ng'abakyala tugisanga. Waliwo kyakyezi, waliwo abantu bangi gy'osobola okugenda mbaka teyamba. Bantu mba mufunye butakkanya n'omusajja nze omwana kuba liba ssanyu lyammwe lyabameka lya babiri. Bwe kiba nga kikulemye, waliyo ebintu ebikwata ensenene. Kuzisa ebyo. Nga kitukoza bubi nnyo nnyo bannange bannakazadde b'eggwanga, mulekeraawo mulekeraawo. Woba tosina busobozi bulabirira mwana, ebyokuzaala byesonyiwe. Twebaza nnyo Uganda Police ekoze omulimu gw'amaanyi. Omwogezi wa poliisi mu kampani emirano Patrice Onyango avumiridde eky'omukazi okusuula omwana n'ategeeza nti omuyiggo ogenda mu maaso. Tuli mu muyiggo ey'okunoonya maama we ate ng'oba oli eyo oba ova mu bitundu awo eya Kyengera n'ebitundu ebidirira singa waliwo omukazi gw'omanyi abadde ali lubuto nga munsuubira nti mu biseera bino ayinza okuba aleero oba asitula omwana we naye kati talinaki talina omwana badde tusaba mututuukirire mu kyama.